olabira nti omuntu yaggwako kasuku ne bagamba nti ogenda ku miiti kati bwe nkugamba essaawa zino nti kasuku olina emboozi ne Bill Gates mugenda ku miiti nga Bill Gates soka kwebuuza ngenda nnyumya ki ne Bill Gates ng'oggyeko okumukuba olusekende okwagala omusabiriza ti bannaye tuli bubi tetulina mazzi mboozi ki eri constructive gy'ogenda onyumya naye. If you can see some people that you don't have a constructive conversation you can hold with them besides politics. Omanya kasola omuntu nga anyumize emboozi na sliding on politics, those are loud sounding nothings. You must hold a constructive conversation ku muntu oyo. It could either be about oil, it could either be about social dynamics, it could either be about parenting, it could be about children. Nenge mbozi bwoba tolina mboozi gy'osobola kunyumya na muntu nge bagamba nti ogenda mugaa bakati bwe musango oyo tunyumya ku ki, that means olina level w'okoma. Kati kitegeeza bw'ogibuuka n'otuuka ku level endala abalala si kubayisaamu maaso nti si ba blood bange. But I value my time and my energy. Kati ntuule nnyumye tunyumye ku ki. Bwe mbeera ne Shafiika munyumya ku bikazi by'amabi n'amanene. Emboozi tesukkangako awo. Mwali munyumiza ku oil ne Shafiiki ku mafuta g'eggwanga lino. Mwali munyumiza ku bantu ku challenges eggwanga gye ziyitamu ez'enjawulo. Because conversations is really about gym, partying, women. Standard. Simo bubi. So the idea is buli mukwano gwaffe gwe tulina ayina frame mwe tumulabira. Now that frame we must either make it gain or let go. Wali mukajja gamba nti bano ngenda basika. Ngenda kakasa nti ngenda nabo. Ngenda naye. Era nkulemerako nnyo ne nkugamba nti katukole bwe tuti, katukole branding, katukole intro, katukole kino, like we need to scale up the conversation and the agenda. Kati omuntu gw'otambula naye ateeka okuba ne mindset ekulaba nti omusika. Ate nga naye olaba atambula. Webale nnyo waliwo b'osika. Olumu bw'omusika akiraba nga amuwa ebizibu. Yet at times abantu betusika bakiraba nga opportunity. Naye omuntu eyaggwakaga naye anemeddeko nnyo anteeka mu bintu bye sitegeera. You let go.